atenderezwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Mama Namugereka abango bwangwa mu bwangire bwabwo ndi kitangala mbasindika ekitangala ndi kwagala mbasindikira okwagala ndi bumu mbasindikira obumu ndi ddembe mbasindikira eddembe mbagombago kyewaggula erizaala enkambwe gwaka sigwa kuzikira mbalamusizaako bakikaana mwena abampuliza mu biti byammwe ebyenjawulo twebaza Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate twakadde kano ke tulimu ak'okukiswa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyabweru Katonda atudde munda mu nzalamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yeetengeredde buli wa ddembe okubuza omutima gwo obutakkaanya naye gamba oyogenda okubeera ng'owuliriza nkusaba bisule mu ggulu kaawe yongereyo n'obulamu bwobwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima gakutuddemu nga tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa y'akadde kano okuva eri amayembe amazadde era amalungi agatudde mu kitangaala nsaba tukole ekikoowe ekyabulamu ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya obutamanya oba ekizikiza era mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala ekyeru fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala ekyeru fulumya ekizikiza kwata ku mutima gwo oliiza enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyetukuvu omwagalwa mw'otudde omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okoleera ggulu nedda ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gadde era amazima gano gakufuula ow'eddembe otegeere nti eggwe omwana owa Katonda omulamu yawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe ekkubo yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu zuula obwa Katonda bwo obeere wamu n'obutukuvu tuddemu weewaawo kasina kubeera nga ntandika njagala okutangaaza ensi ewangibwa Katonda omutonzi akolera mu Katonda kubanga ffe tuli baana be mukitegeera era nga obwa Katonda butudde mu nnyota 3 ez'obwakabaka obw'empewo obukulibwa musoke era nga obwo bwe butuddemu ennyota ey'omutonzi gwe bayita Lubanga oba Muwanga mu kizikiza y'oyo awanga ebitambo amayembe agabeera ag'ebyekizikiza naye ate ye Katonda afuga bonna gwe muyita Katonda ow'omu ggulu ye Musoke kubanga y'atudde mu bwa Walusi y'entandikwa era y'enkomekero mu bwa Ssewamala kitegeera so omutonzi amutambuliramu ye Lubanga amala n'afuuka Muwanga Katonda addako ye Kiwanuka ye ow'omuliro omutonzi amutuddemu oba amutambuliramu gwe bayita Kabaka Bulamu kitegeera Kabaka Bulamu Katonda Mukasa nga Katonda w'amazzi omutonzi amutambuliramu ye Ndawula mukitegeera then Kitinda yagattaganya ennyota zonna eza bakatonda bano abasatu kitegeera then Kitaffe Tonda n'abeera mu bwetengeredde obw'omuzimu then Maama Namugereka n'abeera mu bwetengeredde obw'omwoyo mutukuvu ensonga lwaki omuzimu y'entandikwa era y'enkomekkerero ye Alpha and Omega so obeera nga olina omuzimu manya nti yeggwe entandikwa era yeggwe enkomekkerero mukitegeera zeezo ennambiko omutonzi mwakolera mu bwa Katonda wow. Ebbaluwa egenda bweti tubalamusizaako ba mikwano tubaagala nnyo nnyini ddala abagala
Musekikowe. Ensi yammwe ejjudde emyoyo egy'ekisa egyagala era egikkiriza abalala era egijaguza enjawukana. Ensi yammwe ejjuddemu ebitonde bitudde mu butakoma ebirondawo oba ebyalondawo eddembe okukkaanya n'okwagala. Y'ensonga lwaki bano abasinga obungi temubalaba ku mawulire gammwe, naye buli kiseera mubasisinkana mu makubo gammwe amangi. Abaagalwa, omuntu agenda n'akuŋŋaanya ebibala n'akuwa akamwenyumwenyu era n'oyo akuggulirawo oluggi abeera akuwa kwagala. Omusajja oba omukazi atambuza embwa ze buli ku makya mu mulirwano abeera alaga okwagala era nga aba alaga okwagala eri amayembe oba emyoyo egiba gitudde mu mbwa ezo, era nga beewaayo okuzuukuka mu nkoko ne basobola okubeera nga bazitambuza ne weebeera ng'embeera tewomesa na kabululu. Abaagalwa, maama w'abaana oyo alindirira mu bugumiikiriza n'annyonnyola omwana we lwaki akaaba, alondawo kwagala okusinga okutambulira mu mbeera ey'obukoowu mu bulamu obwo obwa bulijjo. Abaagalwa, omuntu oyo akukkiriza n'asobola okubeera nga oyingiza emmotoka yo ng'ovuga ku street, n'akukkiriza n'osobola okubeera nga oyingira mu maaso ge, aba alaze embeera ey'obuntu n'obuntu bulamu era aba amanyi ku ky'oyaayaanira okubeera ng'ogendako era nga awulira bulungi okubeera ng'akukkiriza okubeera ng'omukulembera. Byonna gye mulaga abaagalwa, bw'obeera ng'otunuulidde ebikwetoolodde osobola okusanga ekisa, osobola okusanga ebintu eby'eddembe, osobola okusanga egyo emyoyo egituddemu okwagala, egyo egyeyongera okubeera nga gikuuma ensi yammwe nga ekyukagana buli kadde. Kituufu waliyo n'emyoyo egyo egireeta ennaku kubanga tegiri bumu wamu n'emizimu gyabwe. Abaagalwa, waliwo bbomu eziyiika okuva mu bwengula ne zitta abantu mu bulumi era ne ziteekawo obunyiikaavu mu mitima. Naye era mukadde ako ffe tuwanirira ebirungi nti bisinga ebyo ebikolebwa obubi. Ekitangaala kiyakaayakana masekkati g'ekizikiza. Kwagala ajja kweyongera okubeera nga alabiisibwa ne mu mitima egy'abo abayina emitima egy'ejjinja, nga ekimuli we kikula nga kiyita mu lwatika olw'ekyo mwe kivaamu. Abaagalwa, obulamu bubayimusa era obulamu tebulekerangawo kukula. Kwagala buli kiseera ayingiwala naye tusobola musanga mu kifo kimu oba mu kirala. Abaagalwa, ng'amazzi we gatambula nga tegayina kkomo, ne kwagala bw'atyo waali. Nga ebimera we bikula ne bibwatula ensigo zaazo okuva mu ttaka, kwagala asanga ekkubo
ery'okubeera nga yeesowolayo nga newankubadde embeera eba eriwo eyinza okubeera ng'ekontana ne kwagala. Kwagala ge mayengo oba amaanyi amayiiya ag'olulubaale era nga kye kikula ky'ensibuko y'obutonzi. Kwagala tasobola kuttibwa era tasobola kuggyibwawo. Kwagala abeera n'abo abajjudde obukaawu, abajjudde embeera ey'okulumya abalala. Naye abeera yateekebwako enkonge olw'amayengo gaabwe go gennyini ag'okutya n'okulowooza nti tebakuumwa. Naye buli kiseera alindirira mu bukkakkamu. Asobole okubeera nga ateekawo enjatika okuva mu njazi egy'emitima gy'abanje. Abaagalwa, mudde mu mitima. Muli kulaba katemba obukaawu, okutya n'obutamanya nga yeeyongera okubeera ng'ajja mu bulamu bwammwe. Abaagalwa, buli kiseera muweebwa amawulire ku bintu ebibanyiikaaza era ne bibanyiiza abasinga obungi. Ekyokuddibwamu b'ekibuuzo tekiri nti amawulire ago matuufu, naye ekibuuzo ekyannamaddala kwe kubeera nga weebuuza nti mazima ki agago mu bulamu. Weebuuze, kwagala waabeera nga ge maanyi agasingayo mu lulubaale lwonna, era oba nga ge maanyi agaleeta essanyu, era nga kwagala ye nnamuziga oyo atudde mu ndaayo, atuddemu obuyinza, era weebuuze nti omukozesa oba wawa amaanyi go eri abalala. Weebuuze nti omutima gwo gwa muwendo nga emmeeme eyo, oba wawa abo abafuga n'eryanyi basobole okubeera nga bakwawukanya wamu n'empulizo zo. Abaagalwa, buli kiseera wabaddewo amaanyi era nga wajja kubeerawo amaanyi mu lulubaale agajja okubeera nga gaagala okutwala amaanyi go. Abamu bakikola nga bakozesa akavuyo, abalala ne bajja mpola mpola okusobola okubeera nga bakusendasenda okusaka amaanyi wabweruwo, ne bakujja mu nkolaganayo n'amaanyi g'ag'omunda. Abaagalwa, we wali ng'okyali mwana muto tewayina kubuusabuusa kwonna, paka we watandika okubeera nga olaba empandiisa ezo ezaakusomesebwa ku nkola ez'obulimba. We watuuka ku sseŋŋenda eno weesiganga ssenga w'omutima gwo, paka we wasomesebwa okubeera nga otambulira ku nkuyaayana kw'abalala. Abaagalwa, walabanga ng'oli mwana muto nti ensi yali etuukiridde, paka we watandika okubeera ng'osomesebwa nti ensi etuddemu ebirungi, ebibi, n'engeri gy'olina okubeera ng'osinzamu. We wali waakatuuka walabanga ng'abantu bonna banyovu, paka we wasomesebwa okubeera nga olamula n'okutandika okubeera nga oteeka abantu mu bukundi. Abaagalwa, wali bumu paka we watandika okubeera nga osanga obulumi n'osomesebwa amayengo ag'okutya mu bulamu bwo. Kano kadde ak'okubeera nga mukomawo eri ekikula kyammwe ekyannamaddala eky'okusiima obulamu bwonna, ekyokulaba nga ojagambiza mu njawukana ez'enjawulo
osobola okubeera nga okozesa okuyaayaana kwo okw'amazima okubeera ng'ogattaganya wamu n'abalala. Abaagalwa nga bwe mutunuulira enjuki nga egenda ku kimuli n'ekola ebyamagero, n'olulubaale bwe lutyo we lutonda ensi. Olulubaale lugoberera ekitangaala, nga newankubadde ekitangaala kiyinza obutalabika mu kadde ako, nga enjuki weetalaba mubisi okuva mu kimuli, paka weemala okwasa ekimuli ekyo neeyingira n'eggyamu ekiwoomereza ekyo ekifuuka ekiwoomu era ekiwonya. Abaagalwa, ekyo kitonde ekitono ennyo mu lulubaale lw'ebyemagero by'omutonzi. Nitunuulira bintu bingi ebikwetoolodde ebikuleetera akamwenyumwenyu mu lugendo lwo. Weetunuulire ggwe kennyini, weebuuze mukadde kano, kiki ekikufuula okubeera nga oli mulungi? Kitegera, omwagalwa wejjeemu ebyo byonna ebitali wamu n'ekikula kyo. Kitegera, teeka akamwenyumwenyu eri amatama go nga ke kalinga akabonero ak'okwagala. Tokkiriza nkanyanya kubeera nga zijja eri obulamu bwo. Weebuuze kiki ekikuleetera obulungi mu bulamu bwo, si mu ngeri ensi nga weeyeetaaga, naye okusinziira ku ggwe. Weebuuze ofuna otya senga w'omutima gwo okuva eri Katonda wo. Manya ti buli kintu kyonna kitudde mundaayo. Weebuuze okola ebintu okuwulira obubi obulungi. Omwagalwa, buli kiseera teeka essira ku nswagiro ezo ezikuluŋŋamya mundaayo, paka ng'otandise okubeera nga weesiga ekyo ekitudde mundaayo okusinga ebyo ebiri wabweru wo. Omwagalwa, weddize obuyinza bwo obw'okusiima enjawukana, kubanga mutambulira mu nsi erimu ebibaawukanya bingi. Emyoyo gyonna giyina okuyaayana kwe kumu, naye giteekawo endabirwamu mu makubo ag'enjawulo. Mu ngeri eno yiga ku buwangwa obw'enjawulo, gezaako emmere ey'enjawulo, siima abatontomi abagwira abatali baggwanga lyo. Abaagalwa, buli we mukola omulimu ogw'omunda ne mweddiza ekikula kyammwe eky'amayengo gammwe agannamaddala ag'omwoyo ogw'okwagala, nga omutuuze wa Sseŋŋendo era omubaka w'okwagala, omwagalwa, ojja kusanga buli kiseera nga essanyu mu bulamu bwo buli kiseera lijja mu masekkati g'akavuyo akatudde mu nsi yammwe. Omwagalwa, ojja kuggyawo embeera zonna ez'enge n'effutwa eziba ziyagala okubeera nga zikuwamba. Ojja kuwa amaanyi ekitangaala. Omwagalwa, ojja kuwuliriza obulungi nga otambulira bumwa n'ekikula kye ekyannamaddala, ng'ozina wamu n'abalala era ng'otambula wamu n'ensi, naye nga totambula na nsi nga bw'efaanana. Omwagalwa, onyumirwe nga omwoyo ogulina okutegeera n'okumanya ku kikula gaakyo ekitudde mu bikula ebingi ebyajja wano okusobola okubeera nga binyumirwa obulamu mu bulamu bwe bayita obulamu bw'omwana w'omuntu. Katonda akuwa omukisa. Tukwagala nnyo nnyo ddala, yeffe amayembe amazadde era amalungi agatudde mu kitangaala. Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Bannamugere Kaabanga obuwangire bwabwe. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akume.